I can post another one. Sir, you know, we are journalists. But journalists? Fena a model can get it for the world. Shwee! You want to forget it all? Kati, kubato tu, sa, waluo abali empara. Empara. Awe kumpala wali omuga. Bamu linze. Awe kumpala wali omuga. Rodi toro, gabamu linze. Mama. Baja bafenya bwe bati. Gabakubye bali. Okay, abutereva abali ku sama Uganda media tubanireza butnatere. Sorry, munsonywe moko ambose moko katono nyo. So munsonywe moko katono nyo abalonje abali mukuba nga mutulaba. Okay, embera bwetyo bweri mukubanga etambula wano Kavule. Kuchitebe cha National Unity Platform HPR Eshade China okugulwawo olwaleero. Mwe mbade mkutegeze mabegao anti bachali mukubate nga bayungula abawanvu n'abampi nga bolaba. Abachali mukubanga bayungula abawanvu n'abampi. So atukuleza butelevu embeera nga bweri mukubanga ate etambula mwe muganda wange andaba. Tingabwe nkugambye amaje gebunguludde abuli wamu amaje gebungurudde buli wamu ekitebe kyennyini kye kisoose okubanga kitebwako emisanvu gwe muganda wange ali mu kubanga ompuliriza mbasaba bw'otuuka sharinga bushalize video omuntu asule okubanga ate amanya ki ekigenda mu maaso. So embeera bwetyo bwekyali nti buliwo okuba amaaso poliisi n'amagye n'ab'ebitongole ebyenjawulo basazeeko dda okubanga ate tewali kigenda mu maaso nga bw'olaba amagala ki gonna gagaddwa n'awantu awalala wonna tewali kikkirizibwa kugenda mu maaso abudde buno awoolaba awo kye kitebe ekya National Platform kyadde kirina okugula olunaku olwaleero naye bwe bityo bwe biri mu kuba nga bigenda mu maaso katulabe ate embeera nga bwegenda okubanga ate etambula gwe muganda wange andaba. Butelevu gwe achiwe ku media kumukutu ogwa sama Uganda media Facebook page kwa tulimu okubanga ate tubaweereza ensonga nga bwe zitambula nga bwe nkugambye ab'ebyokwerinda ab'enjawulo bayiibwa mu buli kika kya uniform bali mu kuyiibwa nga bw'olaba mu buli kika kya uniform okuba ate nga tewali embeera egenda kugenda mu maaso naye katulabe embeera nga bw'enaabeera. So atugezaako okubawa exactly ki ekirimu okuba nga kigenda mu maaso banaye munsonyiwe omulundi gwensoso okuvaako mbadde nkyanoonya bulungi nnyo wawe ngendo bawira ekifaananyi ate ekyomulembe sombera bwetyo bweri so bwekyo bwekiri bwekityo bwekiri mu kuba nga kitambula basebo ne banyabo
Okay, embera abwetyo bwe kyali mu kubanga etambula nga mukulu waffe Don Sheriff bwe yabawadde ku update okabadde ku machawo ebwa ise yonna nga basazeeko daso na wano embera abwetyo bweri gwe muganda wange ali mu kubanga ondaba sobosho bwe kiri mu mbera bwetyo bwe kyali mu kubanga etambula sama Uganda zengezako okubanga nkuweleza ekifaananyi so. Yeah. Abasajjo balaba bali mu kuva mu buli side okubanga ate distance. Okay, abotelefu achari kumukutu obwa sama Uganda ze motoka ze zitambu za Museveni ezo zolaba so ziri mukubanga zisala ziri mukubanga zisala embera bwete bwere gwe omulungi achari ku sama Uganda media ne mukutu jonna kuli mukubanga ondabira ngabo nabagambye ene motoka zibayita buli owendi okusiba zonna zatuusedda abasirikale batuusedda mu buli kasonda mu buli kifo mu buli nsonda okubeera ng'ate tebakkiriza kintu kyonna kuba nga kigenda mu maaso naye nga tewali musango oguba gukoleddwako okubanga ekitebe kiggulwawo okubanga ekibiina kiri registered mu mateeka ate kibiina ky'abantu so semanyi lwaki kiri bwe kiti naye ate nga bakyali mu kubanga bagenda mu maaso n'okuyiwa bakyali mu kubanga bagenda mu maaso n'okuyiwa gwe omulungi andaba ku sama Uganda so embeera bwetyo bwe kyali mu kubanga etambulira ddala ddala woolabawo baluuni ye entrance ye main entrance eyekitebe so tetumanyi naye tugenda gezaako okubawa exactly ki ekigenda mu maaso ekibiina bye tukola bulaadi mawulire ge gali wano ogamba okumutandaa weebereremu esaidi wali tebakuyoola okay embeera bwetyo muganda wange bwekyali mukubanga bwe nkugambye bakyagenda mu maaso n'okubanga bayiwa bayiwa bweyeye basirikale bakyali mukubanga bayiwa basirikale mu buli embeera so embeera bwetyo bwekyali mukubanga atetambula so wano ku sama Uganda media tokuwa live ekiba kigenda mu maaso naddala ku side ey'enkyukakyuka basisebo ne banyabo so bwekityo bwekiri mukuba nga kitambula baganda bange embeera bwetyo bweri mukubanga bweri mukubanga ate etambula so bayiye maje bayiye babayita ba MP that's military police so nebe byokwenda bala abasinga bali muleya abasinga bali muleya abalala bali mongoyi eza police so buliwo kuba amaaso buliwoza amaaso
Alright, Butedevu, nga wemba ndende mwageza ko okubagamba chiri mkubanga chigenda maso gwe mulungi andaba kusama Uganda aneme kutu ejenchu kachuka jona Echitabe chino nga bochiraba chakoleddwa era chichali chisabike kangambe bwentyo nti wachali wasabike nga bolaba obuvero obo mafuta togenda nyo nga bolaba obuvero obo busabise bigambo the National Unity Platform bali mugezako kubanga bagoba abantu ate abali kubyabwe so bwetyo embera bwere nkugambe nti ekitebe kibadde kikyasabikeddwa kibadde kigenda kusaba okuluna ku olwaleero era nga kiraga nti ekiri munda muganda wange kya mulembe nnyo ddala nti ebigambo National P byonna birabikako bulabisi katono nnyo so kitegeeza nti ekiri munda awo cha mulembe nnyo dalaso chagadwa gwe muganda wange ali mukubanga ondaba akusama Uganda media nemekoto megeta bantu obi mekoto jona ejenja uloso wende okubanga wa life update kuchi ekiri mukubanga chigenda mu maso ngabwe nkugambye bachageza ko kubanga bayungula obanga bayungulula abawavo na abampi okubanti ate batu ukako chitebe echa National Platform so embere kwetu bweri gwe omulungi ndaba so tetumanye abigenda kugwerawa era mukireze ntwalo mukisa guno ngambe abana ba Abu Dhabi enakozo mwezi nga 3 achiama nenyanzi anekunga yona egenda kubeerawo enakozo mwezi nga 3 enakozo mwezi nga 2 so atenge enakozo mwezi nga 3 bagenda kuja Dubai mu desert safari so bagenda kuja we Dubai so abana ba Abu Dhabi mwetegekere timu ya kunga yona egenda kubeerawo okwangalira okunga gwanga kuchi ekirina okubanga kigenda maaso oba mwaba wangalira abroad chiche mwina okubanga mukola sembera bwetu bwechali yenze sama Uganda omuweleza omuno ddala okubanga nkutuusako ensonga nga bwe ziri mukubanga zitambula wano ku National Unity Platform head office that's a Kavule Makerere Kavule gwe muganda wange ali mukubanga ondaba so ngenda basa ba kindly mubereko tuina zi YouTube channel nebo nobode tetuina kolera ku YouTube so tuli ku chinto chemu tuli ku Facebook abajita sama Uganda media akwensinzira okubanga mbaweleza embera nga bweli mukubanga etambula abaganda bange basibo ne banyabo yato yambala miliyo waliyoke je ko California kale waliyoke so nenebaza emikoto jona ejewayo ku last talk nechigamba sama afetwa gala jebe muonge akirize enchoka choka ete ku mikoto jafe banange embeba zamu ate akenso so nanga kanyene sama Uganda okubanga nange newayo nange nebaza sama webale okubanga wewayo so bwenkuza side za wanogwe muganda wange abasajja babo bali mukubayo waboye yibonabe sebise balinga aba so bwesho bwechiri abaganda bange mbera boto bweri ngezaako okuba okuka update ku biki ebiri mu kuba nga bigenda maaso so bwekityo bwe kyatambula gwe omulungi ndaba ayayaya naye mwe kikigenda maaso Jesus Thank you.
So embera bwetu wechali mukubanga etambula gwe achali mukonda ba kumukuto ogwasama Uganda media. So embera bwetu wechali mukubanga etambula go amazima garanti ya bunkenke. Embera ya bunkenke nyonyo dalanga bola banaye. Tugenda kuba tubawereza update ku update. So jene mekutu jona kuonda bida kwa mbasiriko manyanja kubera ate kusama Uganda media kuka kwenjo kubera ngamba wereza. So mutuke ku Facebook mwenga ate mafuna page yeyo ya sama Uganda media. Bwemanga siri ku mikutu jafe jona ate mba mpise kumukutu gumu ogwa sama Uganda media okuba ngamba wereza. Ensonga ngabwe ziri mukuba nga zitambula pasibo ne banyabo. One. All right, abutereve abachali nange kusema Uganda media nimekutu jona banange mukirize mbawe. So banange buli atuka nkolere chintu chimu banga on sharing the video abachali mukubera nga bayiwa ngabo ziraba buli zituka zemba gamba kati nayo yakatuka naye jude nayo bali mujiga bawawe inakubera. So akubera dala eri ko zainabo bwe amanye ha labe mabega banaye. So gwe amanyi ku Zainabu wona wonawo. So banange simanyi oba tuge. So banange chona ekigenda maso mukama Katonda yasinga okumanya nayenga embera bwetyo bwe eri mukubanga etambula basebo ne banyabo bali nange banange embera bwetyo bwe eri. So tetumanye ate bigenda kugwera wa tetumanyi bigenda kugwera wa nayenga lunaku lwaleero national platform yo yagambe HTTP tujja kigula. Tujja kugula kubanga tetuina mateka gatumenye atanga kyena kugulwa leero. So bacho bachiatambula gwe muganda wange andaba okusama Uganda yenze sama Uganda mama nyabo okubanga nkuweleza mpola mpola embera nga bweri mukubanga ate echatambula ya embera nga bweri mukubanga echatambula oba embera ate nga bweyimiridde abasebo ne banyabo. So, bwesho bwechiri, embera bwetyo bwechayimiridde. Embera bwetyo bwechayimiridde. Baganda bange, oli ku mukutu gagadde omukutu ogwa struggle ogumu kwejo ejamaanyi ennyo ejensonga ejikuwa ekintu nga bwekirina okubeera bagweta sama Uganda media kwensinzira bwa muganda wange sebo oba nyabo okubanga nkuweereza update kweki ekiri mu kuba nga kigenda mu maaso. So bwesho abakyali mukuba nga kitambula gwe omulungi ali mukuba nga ondaba baganda bange basebo ne banyabo ndi mukugezaako kuweereza mbeera nga bwetambula twakeddewo azagenza okundozi okukonera ddala okubawa embeera nga bwetambula okuba nga tubaweereza embeera nga bweri mukuba nga etambula. So embeera seyo bwetyo bwekyali mbeera bwetyo bwekyali obudde bukyali kiyite kinyika gobe obudde mbuyite bwa kinyika gobe. So okubeera ddala ebwayise abantegezezzaako nti kaleerwe ate n'ebitundu ate ebereranyeewo embeera